ate nga kisufu mu bitundu eby'e Masaka olunaku olwaleero anti omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'awerekeddwako abantu bangi okuli abayimbi ab'enjawulo. Oyo gw'olaba awo si mulala naye munnakitone ayitibwa King Saha, ne tubeeko n'omukulu waffe mukwano gwaffe Big High Star Boss ne tujja baganda bange mikwano gyange ne tubeera ne Honorable Joel Ssenyonyi Leader of Opposition, ne tujja ne Secretary General omukulu David Lois Lubongoya, ne zeta omukulu Honorable Lutamaguzi Ssemakula, ne zeta omukulu wano omukulu ono ayitibwa ani omukulu Maulana Drain, ne zeta omukulu Francis Zake, ne tuleta omukulu Dan Magic, ne tuleta wano omukulu era muganda waffe omukulu Nobian Lee, era nga baganda bange mikwano gyange bannamasaka buli katundu bali ku luguudo balinze okwaniriza okulaba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, omwanattu omulonzi w'eggwanga, omwanattu essuubi lya Uganda. Kwegamba baganda bange mikwano gyange twongera obajjukiza n'obategeeza nti pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa bannayuganda bw'ati bw'alabise olwaleero e Masaka. Wabula amawulire ge tufuna gatulaga nti omukulu omusayansa Mathias Mpuuga yeekwese era tolina w'oyinza kumulabako oba okumulengerako. Mathias Mpuuga pressure emukubye era nga ebibye si birungi eruddeyo. Nenga Nation Platform awamu ne ttiimu yaffe tulyolekera emukulu gye tugenda okusinkana abantu baffe era nga baganda bange mikwano gyange abalala tebalina kye batugamba olunaku olwaleero, lunaku lwa njawulo, lunaku lwa ssanyu, lunaku lwa maanyi. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency Elected President of Uganda, ate ayita mu bitundu eby'e Masaka olunaku olwaleero. Kigenda kuba kya ssanyu, kigenda kuyitirira, kigenda kuba kya ssanyu jjereere era nga twebaza nnyo bannamasaka mwenna. Mwebale kwagala His Excellency, mwebale kubeerawo ne Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, mwebale kumwaniriza mu bungi bwe mutyo, mu mukwano omulungi bwe gutyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Ne twongera obajjukiza n'obategeeza nti temuvaawo, tuli nammwe era tukyagenda ddala mu maaso okubeera nammwe. Tweyanzizza nnyo, tweyanzenge. Tuli Masaka baganda bange, mikwano gyange, kye nnyinza okubagamba era n'okubategeeza nti tuliwa, tuli Masaka, mwebale nnyo, mwebalire ddala bana Masaka.
kiri mu maaso. Masaka umye, Masaka umye, Masaka uma, lolo kiri Masaka, Masaka uma. Simanye chana bajolaba, simanye chana bajolaba, Masaka uma, Masaka uma. Tuli mukugenda bugenzi, tuli mukugenda bugenzi. Oh my God! Oh! Oh! Masaka tabuse, Masaka yengalukolwe. Mwebale, abana ba Masaka, mwebale. Abemityana namwe tutya, abemityana namwe tutya, mukole ngabe Masaka. Mityana namwe tutya ku Lwokubiri, mityana tutya ku Lwokubiri. Tukomera kuwona bebananungi alisi, ewe Masaka site, bano bebananungi alisi, Masaka site, tutya tutya tutya. Batembera bweri, batembera bweri, anala bakintu Fredi, kijana sauti, tunindeko. Katongole bumilanza makuu, tunindeko. Gwali ku Facebook osobola okugenda n'okubonamu eyo linki yaffe era tuli live. Gwe wenna ali ku Facebook channel yaffe tuli live, ne ku YouTube ku mitimbagano gyonna tuli live Facebook ne YouTube.
Lwagwamu, Miguel Musota, Michael Musota, Rich Kaplan, Yes, that's how rich our country is. Baita Katonga, ahubwo bayita Katonga, eno ye Puligi, ahubwo bayita Katonga, luguudo lwagwamu, eno ye Puligi, bano eno lujagala lituusi wansi. Wano Museveni we yasinzira okuwamba wano Katonga amasasi gatuyitangako tukomawo tuyize n'okukola okuddamu
Masaka. Of course, Masaka part of Uganda. N'abantu abamu by your reason. So Masaka Kenya in Tanzania, we are removing Museveni from Lwela. Tuli mulwela. Lwela tumuyingide. Tuli mulwela. Olengera kiri mu maaso wano. Tuli mulwela. Tuyingide lwela. Tuyingide lwela. Lwela. Ono lwela. Tuli mulwela wano. Oyo lwela. Tuli mulwela. Ebitooke byasimbiddwa. Wano tuli mulwela. Tuli mulwela. Tuli mulwela. Tuli mulwela. Oyo lwela. Tuli mulwela. Oyo lwela. Oyo abadde lwela. Mwebale nnyo abekumidde ku Lujje TV. Mwebale ino. Mwebale munonga. Mwebale ino. Mwenna gwaliko. Tolabira genda ku YouTube channel. Mbetembera weri. Mbetembera weri. Tuli mulwela. Oyo lwela. Atamanyi. Oyo lwela. Buli kyawulira lwela yoyo. Abali mu kusimamu nabye ensawo y'omusawo Muganda eyo wansi emuza omusawo Muganda aliwa kumba oli eno ssebo Atuluke, wano monye tuluke.
tuli mu Lwera, tuli mu Lwera, tuli mu Lwera. Oh my God. Oyo Lwera. Oyo Lwera. Muno mulimu obunya mubeere muteba bakanyuga kulanga gasumba. Lukaya tuja.
kino tumaze okutuuka mu ssaza ly'ebyemberwa ow'ekitiibwa Pokino. Sajja wa Kabaka tuli mulwera batugambire tugenda ayita mu Lwera, batugambire tugenda ayita mu Lwera, tetujja Masaka tujja ogambe obadde ekizizinu fe wetuli tujja nobody kambayo coming straight. ate kati wano wakoya nnyo n'okusi sawa yonna tuyingira Masaka Swabi Swabula wagambe wali awantu wenali no wali Banange watera okumwamyo Panga nawe terera otukozesa ensobi mbata manya ovudewo ani atakola kirira wansi Sabula erenda leriruda wa najikuwadde sama munisera shikanga kuko oli kiriya ngulabya kunywa ulebe okunywa Betembera bweri betembera bweri betembera bweri wayo moving time tuli mulwera omusajja bambi avuddemu avuga tulera alina mukapeti ye ya redi n'agamba pulezidenti
Wakulakiyako katono. Osobola okuntuukirira osobola okutuukirira n'ogenda ku Facebook yaffe eriyo enamba osobola okuba
network Lukaya